Bannamateeka ab'enganda n'emikwano gye yaliko omulodi wa Kampala omukulembeze w'ekibiina ki PFF Ssaalongeriyasi Lukwago bakedde ku kkooti y'e Makindye okulindirira okulaba ng'omuntu waabwe ono akomezebwawo ku by'omusango ogwamuggulwako ogw'okusirikira amawulire g'okulya mu nsi olukwe. Kyokka ono taleeteddwa mu kkooti ng'era ebbaluwa okuva mu kitongole ky'amakomera eweerezeddwa omulamuzi Basemera Sarah ali mu mitambo gy'omusango gwa Lukwago ategeezezza nga bw'akyali mu ddwaliro e Mulago ng'afuna obujjanjabi. Wano bannamateeka ba Lukwago nga bakulembeddwamu Medali Lubega Sseggona bayitiddwa mu ofiisi y'omulamuzi n'oluvannyuma omulamuzi n'ayongezaayo omusango okutuusa nga 7 omwezi gw'omusanvu omwaka guno. Oluvannyuma munnamateeka Medali Lubega Sseggona ayogeddeko n'abamawulire n'akakasa nti ddala embeera ya Lukwago mbi nnyo nga mugonvu nnyo ekitamusobozesezza kujja mu kkooti. Omusango bagwongeddeyo paka ku Lwokubiri ennaku z'omwezi zinaaba 7 nga 7 essaawa 3 ez'okumakya. Kino kireeteddwawo embeera nti omunnaffe tali bulungi. Aba prison bawandiikidde kkooti ne bagitegeeza nti tali bulungi ate ali mu kukolwako abasawo abakugu e Mulago. N'olwekyo nga omubiri gwe tegulina busobozi kusobola kuwanirira buzito bwa kujja mu kkooti. Kituufu tukkiriziganya nabo abasawo, assessment y'abasawo n'aba prison tukkiriziganya nayo kubanga tubaddeyo ku makya ga leero nga tumulaba nti nedda. So kkooti ne bagitegeeza naffe ne tukkaanya nabo ne batuwongera olunaku Olwokubiri okulaba embeera bw'eneeba mu kiseera ekyo. Omusango Lukwago gwavunaanibwa oludda oluwaabi lugamba nti wakati w'omwaka gwa 2021 ne Novemba wa 2024 ono yamanyako nti ku mawulire ag'okulya mu nsi olukwe nti kyokka n'agasirikira. Aneti Nakayibaale yakusakidde eggulire lino ku Racket TV amalindirire.